Guno kubadde mukolo gw'okutikkira Obusesarodooti wamu n'abadyankoni. Gukoleddwa mu ssomero ly'Eklezia Katolika twali essaza ly'e Masaka. Silverus Jumba wakati munnamungi w'abaddiini n'abakristo. Okugirangirira mu bantu kwekka ky'osoma ky'omukkiriza ky'omukkiriza ky'omuyigiriza. Omusumba Silverus Jumba asinzidde wano n'ajjukiza abakristo okukimanya nti omulimu omukulu ogw'Obusesarodooti kuli owa myoyo so si kuzimba malwaliro n'amasomero mu bigo gye basindikiddwa. Ne mukwekerera mu mirimu gino egya bulijjo. Social services. Wakiristo wabagira okuwalira. Atukole n'ekiwa talina ssomero lya zimbe. Tusije kikutte. Essomero lizimba okuggyako nga liyamba okwenyigiza obukristu nga kukwasiddwa. Onategeeza nti omulimu guno gwa gavumenti nga yeekereziye bakwasaako bukwasiza kwe kusaba abakristu okukomya okuteeka kunninga bannaddiini olw'obuweereza buno. Eddwaliro olibeeramu nga liwanirira omulimu ogw'okulokoka kw'abakristu abakukwasiddwa. Gavumenti eregerawo okulyazaamanya ekola amalwaliro, amasomero naffe tujje tuyambeko. Omusumba era ajjukiza Obusesarodooti okutuukiriza ekkatala paapa lye basindikako ery'okulangira Kristo mu bantu be baliowa. Mwe baganda bange batuumanga omuvuka guno ogw'Obusesarodooti ayagala atulagira atutuma abantu tubategeeze Kristo mu mazima. Who Christ is the truth. Yesu abakristu essaza lino olw'ekina kitaka asaba Obusesarodooti bano okwewala eby'ensi era bayambe abakkiriza mu kiseera kino abali mu buwambe obwe buli bw'enguzi omululu ebifumbekedde mu nsi. Muli mu nsi naye temuli ba nsi. Mufube okwewala ebyetaago by'ensi ebitaggwawo. Muyambe abantu ba Katonda ensi ereme kuba kuntikira. Mutunulire Yesu. Emyoyo gy'abantu mugijje mu buwambe bw'ensi eno efumbekeddemu obulyake, ettemu, obubbi, obuli bw'enguzi, omululu, enkwe, awamu n'okwemaliza ebitasaana. Yerevulandi Father Innocent Bukenya nga yayogedde ku lw'abanne asimye abakulu mu ddiini olw'okuba budaabuda amu n'okubalabirira ne batuuka ku kula lino nga balamu bulungi. Mwebale kulaba nti tukulembera bulungi ne tulaba nti tubadde mu ggwanga ne tutatukubwako kabenje nga kati tuli balamu